Abamu kwa subuzo mbaka wa Bukoto Mid East, Isaac Asejo wa basisinkanye nga wanubiega atida mchimina cha Kisenyi Development Workers Association Chisweda. Mubadde mwa boche ebyuma, abatunda ebyuma ebikadde, abakuba buwunga n'abalala, era nga bakubaganyiza ebirowoozo ku mirimu gye bakola. Batandise na kukumba okwetooloola Kisenyi. Kibiina kino twakitandika ku mulamwa gwa kwejja mu bwavu. Sentu wechimina chaka Sweda, emono umuanje chintu. Yera likido, remi ni mujabo kubela mulusubo, nga chanchiva kubantu, hawa kubaganya mchumi wakolida. Bwatu nasaba governmenti, okubadu anirida. Abagada wavayo, okubaganya, nilu babe mifo mwebali. Katinafe tusazeo, tuwe kwata, tugume, sobolo kusaba governmenti. Etu yambe, tuluanise, abagaganga nafe tuwe. Mbaka sejo wa sinya wa subuzi okwe kula mochibina mbana hito okwe wala sente okwe wala mbanja ga banka hale chino chingenda baya mbanyo okwe wala kugenda mbibina mbitano vimide ne banka mziba jako ama guba akasukiride ebyonga bili vitu wana mateka wala mbiliza wana vya ufuzo okwe chika mimi mjawa kwa sama teke chivira kaba ntubanji wabuta funakula mula kutufu baga mate milonji minji polisi wekwa tomenyo wa mateka ne mtu wala mkoti wana vya ufuzi nyiga wonga baga lomenyo wa mateka ahimburwe nga tanda vunani bwa Bino babyogeredde ku hoteli ya katikwa mwe Kayunga musomo ogutekeddwa ba Uganda Christian Lawyers Forum okubangula akulira ebibiina by'obwannakyewa ku ngeri gy'asobola okusomesa abantu ba bulijjo amateeka n'okutaasa eddembe lyabwe okutyoboolwa. Omulamuzi w'eddala erisooka Kayunga Marian Akero Ayo agambye nti emiziziko mingi egiremesezza abantu okufuna obwenkanya mu misango egibazibwako nga muno mulimu abantu b'omu byalo okaluubirirwa okutuuka mu bifo gye basobola okuloopa obutamanya wamu n'okutisibatisibwa ababeeyita b'amaanyi. This rampant defilement and aspect in Kayunga, especially this simple defilement of young women, those with HIV, they have that tendency of, oh, this settles the matter. Omukwanaganya w'emirimu mu kibiina kya Uganda Christian Lawyers Forum William Mwonge agambye nti wakyaliwo obwetaavu bungi obw'okusomesa abakulembeze n'abantu ba bulijjo ku nsonga z'amateeka n'enkola y'ekitongole ekiramuzi. Naye bwe tujja ne kubasomesa mu community bamanya ekyokola most cases. So ne basettolinga ensonga zaabwe amicably nga tebagenze mu kkooti tebalwanaganye kubanga bamanyi. Abasomeseddwa bafunye obugaali bumanyi ga kifuba 11 nga obaweereddwa ba Uganda Christian Lawyers Forum. Saulo wokulira ne Karol Nakibuule be bakusakidde guli lino ku Bukedde TV1.